Madam Lulette Nsokulaba, amannya agange bampita Immaculate Kisaggulu, era nga nange ndi omu ku baana aba Bessie n'afuka. Sister wange omukulu namukwa Esther, ebisinga badde amaze okuyitiramu. Naye era nga bw'owulidde akunnyonnyodde ensonga zonna kyatuyitirirako, era y'ensonga naddala ye ng'omutwe omukulu. Bambi nzuze ebbanga nga n'omusaasira ebbanga ddene n'asipendinga ssente nnyingi mu balawyers, olwedde omusango gwamala okusalibwa, ne bapassinga rulingi nga bamaze okuwapointinga bamanagers, naye sitiri omwana omuwala oyo sister waffe oyo n'akalambirira mu bintu bya mukadde. Ne tukola execution, ne tugenda mu bapangisa ne batulagayo nga bamanagers abalondeddwa okuba nga tukulembera tugezaako okubeera nga tukuuma ebintu bya mukadde. Ne tukikola, naye obuzibu bwe tufunye mu bapangisa nti nekwada execution yakolebwa, kugamba abalinga nti abapangisa yabateekamu like a virus, akolagana nnyo nabo, abamu basasula ssente, abamu ntono, ennyumba y'emitwalo 10 bamuwa 7, abamu bamuwa tebasasulirako ddala ssente. Kwegamba oluusi buli omu asasula obudde bw'abayagaliddemu. Y'ensonga ndowooza lwe lutalo olwo lwaki baagala omulwanirako okulaba ng'akyasigala mu buyinza obwo. Sister wange nze mukulu we, mama yatuzaala, bano ba sisters baffe abakulu, naye ffe tuli basatu tuli bakiga, naye nga muffe abasatu nze mukulu we. Tuli basatu naye mutata waffe omukiga nze mukulu we. Ye waliwo ne sisita owookubiri n'owookusatu. Nagezaako okwogera eri omwana oyo ne mugamba by'okola tebiriiyo. Tulaba nga ffenna nnamba esinga abaana 10 abalala omwenda like tuli side emu, tugezaako okulaba nga tulowooza positively nti ensonga yaffe yakujjanjaba mukadde n'ebintu bye bikuumiddwa bitya obulidde. Naye kati bano abasatu nga tetutegeera kiruubirirwa kyabwe. N'ogezaako okwogera ne mukulu waffe omulala bamuyita Harriet, naye nga tetutegeera lwaki abatasobola kulaba obulidde ensonga eri kiriya. Kintu kiri simple, tutudde meetings ezisukka mu 10, paka bwe twawulira essanyu nga ne mama mbutuufu omusista agenda okumuggyayo nga mama agenda kufa, teyandituusizza bbanga lino. Amazima matuufu, mama teyandituusizza bbanga lino. Naye twafukamira wansi ne tumusaba ne tumugamba, baaba twakola ensobi mu kusooka, ntakukkiriza kujjayo mukadde wa eri. Naye tusobya, badde tukusaba mama omuggyeyo ku nsinzira embeera gy'alimu. Mbeera mbi, amagoba gatandise okulaga gano gonna gonna, embiriizi buno bwonna bwonna butandise okulaga bwonna bwonna. Era bambi n'abeera wa kisa, naye n'agamba kale najjayo maama. Maama n'aleetebwa wano n'alabirirwa, era maama n'abeera bulungi nnyo, era maama abadde bulungi nnyo ebbanga lyonna emyaka gineena ng'ali bulungi. Okuggyako nti omwezi oguwedde ogwo ogw'ekkumi n'ogumu mu guno omwaka n'ennaku zino eza December, naawe wiikendingamu ali bit week kubanga kati mwezi mulamba aliira mu kaseke, era afubye, omukyala afubye nnyo nga w'abannyonnyodde, teri nnusu emuweebwa. Twasalawo nga meeting ne tugamba aweebwe ssente emitwalo gyali 7, ate nga nagyo mitono nnyo omuntu alabirira omulwadde ku condition gye yalimu. Miliyoni egamba 2.5 ssente kati ye nga ye bamubuuza mu kooti nga ruling tennapassingibwa, yagamba nti ennyumba ziva miliyoni 2.5 naye nga zirimu more than 2.5. Era judge n'agamba nti katugende mu maaso, kinazuubwa nti nomuvaamu 3, era najja kutoopingana ki na ziri ssente endala azongere ku miliyoni 2.5. Naye amugamba aziteeke ku account ya High Court, ssente ziberengayo gy'abaziteeka. Amazima ga Katonda omwana omuwala yagaana, era baba bagenda okugendayo okulaba ssente mika z'ataddeyo, ng'ataddeyo just miliyoni oba yeri emu emitwalo 5 obulidde. Naye ffe twasuubira nti omukyala omulamuzi Justice Kigundu, kubanga mu kusookera ddala yamulabanga wa mutwe munene, newenkubadde ruling yagipassinga, naye n'olunaku olwasembayo nga banaatera okupassinga ruling kubanga batuyitanga ku looba, itwazinga lwakuna naye nga ruling bagipassinga lwakutaano, batubuulira. Kati omukyala oyo n'amugamba nti omanyi nti nsobola okusiba, bamusaba receipts ze bamugamba okuteekangayo ssente wali ku High Court, tayina gundi receipts, baleete fake
receipts ne lawyer we obulide bamugamba nti kakati wagala kulaba kiki ekiraga nti sente mubadde muzitekangayo ku high court nga tewali kiraga n'amubuuza nti omanyi nti nsobola okusiba obulide kubanga olabika olina omutwe omuki omutwe omunene munnange era omwana omuwala nga era nga wa mutwe munene nga era bwe yakyogera era bwe twava mu kkooti yagamba katandika butandisi bwe yalaba nga luli ng'epaasingiddwa nga balonze ba new managers nga bamaze otulonda bwe twafuluma mu kkooti bwe bati n'agamba katandika butandisi ndowooza keekano ke yagamba akatandika obutandisi okumala ebbanga lino lyonna lyonna okulaba tugezezzaako okwasaganya mu mateeka sisita akoze mulimu munene ataddemu ssente okulaba nga tumaliriza ebintu bino peacefully naddala mu mateeka naye amazima amatuufu gali nti tulemeddwa tugezezzaako naye tulinga abalemeddwa kwe kudduka ongamba otya nti nno mulemeddwa nga mulina nene ebbaluwa eno ebawa obuwagizi bwonna bwonna eva mu chambers of the principal judge really eno yakajja katikati twakatina mu November twakitingidde nawo okulaba nga tuwandika ebbaluwa zino mbaki kubanga tetulina confidence kati yes olwafuna ebbaluwa neyava mu principal judge kati ne tuwandikira amabaluwa abapangisa bonna bamaze okusavingibwa ne tubawo ennaku z'omwezi nga 18 omwezi ogujja tubadde omwezi gumu babe nga nnyumba bazivakati nze tuzirongose bulungi then awo tulabe era tuline polisi tugisabye engeri etuyambeko mu ngeri eyo tugiwaddeko kopi nga poliisi poliisi mugiwako kopi ne mugibulira nti nno twagala bano abapangisa bave mu premises zaffe chokola poliisi mubaako copy of this ne mbagamba we are the legal managers aba estate ya mama waffe who is of an unsound mind kakati twagala bano baveewo tulongoosewo ekifo tuteekemu apangisa abanaakola ki aba actually norini temumwetaaga na mwetaaga newankubadde nga nze njagala okumulaba njogereko naye norini yasangibwa ng'akola ki nga akunganya sente ozitwalira nannyinizo maama okuzikolamu ye byalina okukola ki okuzikozesa sente ndowooza okiraba nti singa waasangibwa era omulala waasangibwawo omulala obulire era eyandibadde asangibwa nga yakola ki yasoloozaamu sente neera naffe situlu kubanga ffe tubeera kumpi wali eri awali estate eyo endala era yakugambanga nti omupangisa gundi ne gundi antawaanya mbadde nkusaba nga bw'obeera okumpi muntuukireko ampa obuki obusente bwange oba okitegeera kati netugamba kaakati nti omuntu wabanga atuse mu mbeera eyo n'afuuka unsound n'afuna okulwala era ebintu bikola ki bikyuka era we twatula netugamba nti nno kati katutuule tulabe engeri gye tusobola okujjanjaba mu ne maama n'okukuuma ebintu bye kati awo we waava kanaabuzaala oba muyite kanaabuzaala kanaaluzaala okugamba nti nno kati now we want to see how we are going to manage the estate of Nafuka Beth and even how we are going to look after her. Owulida we wava obuzibu kati n'alabanga ye alinga akola ki ebintu ebimugibwako kubanga azze ayogera n'okugamba nti yeye musika maama yamulondanga ye musika kati nga tetumanyi n'atugaana tunaayogera n'oga n'agamba nti ye yeyapointingibwa ne bamugamba in fact Justice Chuguni yamugamba mpa ebiwandiiko ebiraga nti you are the manager of the estate yes oli yali akusabanga omuyambi but toina letters legal documents eziraga nti you are the manager you are just an helper to her obulidde since ntino kati embeera ezeewo yeetaaga okulaba nga wabeerawo okulaba engeri mukadde waayambibwa n'ebintu byokubeera nga ebintu bye biddukanyizibwa bulungi y'ensonga lwaki twagala tulonda akakiiko yes all right kale kkooti yaweereza abanoonyereza baayo ne bagenda ku location ekikuba mutwe ne banoonyereza be baanoonyereza era ne bazuula nti ddala maama yali abeera mu mbeera mbi the investigators basically investigated on the properties that form part of the estate of Nafuka and where it's situated. They also investigated on the number of tenants occupying the properties in the estate and estimated income from the properties of the estate of the patient. The estate and the affairs of Elizabeth Nafuka and her health, the status of the house where Nafuka used to stay, and the current place where she was taken for care by her daughter Esther.
the plight of the patient and the circumstances on the ground and other important information. Kale bino byonna byonna kino kiwandiiko ekiraga okunoonyereza abanoonyereza kkooti be yasindika okuba nti nno bagenda banoonyereze ku mbeera maama mwe yali abeera ekikuba mutwe n'oluvannyuma kkooti newe ayo maama maama namfuka Elizabeth muwalawe ono namkwaya amulete amulabirire wano era kkooti neeragira nti nno namkwayo nalabirira maama ayobwenga ssente za mitwalo nsanvu ya mitwalo nsanvu buli family meeting yasalawo mitwalo nsanvu actually ndoza kkooti neeragira ssente zonna ezikuŋŋaanyizibwa baziwe gwe alabirira maama kale kati mukadde kano njagala nkubireko nori ndibasa ku simu lwe twali ku radio yagikwata n'agikubawo mu kutu kwange n'agijjako leero njagala ndabe nange kankyuseeko ku ango linakwata ango ndala omukubira leero kankyuse ango ndabe oba nsobola okwogera naye eddakiika eziwera anyinyonnyole ye side ye kiri kitya. Hello? Hello? Yes, please. Michala Harriet, nsanyi sokuuliza nyabo. Nange nyabo. Kati nze nkukubi. Uli mucha. Bulungi munange. Nze nkukubideko okuva wano eno mu High Court. Yes, nyabo. Kakati munaye, nina wano ensonga za familia yamwe. Okuva, eza mama wamwe mchala Nanfuka, Elizabeth. Sista wamwe namukwaya amulabirira akomplaininga nti n'omumulemesezza okufuna ssente ezirabirira maama ate nga bamuwa obuyinza gwe ne Norin ndibassa nyaba ensonga eno eri etya byoyogera simanyi sikkiriziganya nabyo. Okay, kitufu kyekiriwa kubanga wenjogera njagala of late nyabu tubadde tukwatagana nabo bulungi mukwatagana maama ne tumutwala mu ddwaliro of late nga ne ndibasa kwali kwali enkolagana eno ennungi etekinze how long kati kimaze 3 weeks era evidensi weeri buli kimu weekiri nga mukolagana bulungi kubanga jjukira oyo omukyala yali yatugaana okugenda yeewuwe kyekyaleeta challenge namukwaya yali yabagobe ewuwe yagaana yatugaana okugenda ewaka lwaki yabagaana simanyi reasons best known to her mwali mumukolako efujjo oba nga mumuleetera poliisi tewali poliisi. Okay, status quo as we speak eri etya wakati wammwe ne namukwaya tetuyina buzibu gyali tumuwa respect yonna emugigwanidde naye ekisinga otuluma nti tetusobola ku accessinga mukadde anti mubadde ne kibi nnyo abuse ya human rights tis our right naye really it was abused so much. Omaze banga ki nga tolaba nga ku maama? Actually, I'm depressed. Olw'obutalaba ku maama. Because of that, denying, I have depression because of that. Yeah. I'm depressed. Naye byonna nabyesonyiwa. Era kati obuleti lwe batubuulira conditions. I've been moving with them nga tumutwala mu different medical centers. Netufuna medication to investigate further. The most latest, but we're advising atumutwale ku stroke management center, Gayaza.
era ne tugenda yo ne tu gezako kufuna ekyetaagisa ne batugamba nti baina alternatives nyingi omukaddo mu feringa on daily basis omukaddo mu rehabilitating nga bamu admitinze era tubadde tulinda nnaku zino nkulu kugwako mpite kuba tubadde tulinkinga ne Immaculate Kisagulu ne Lee Amodoi betubadde tutambula nabo mu malwaliro. Okay. About ayinga twagala tubabulire development eyo tulabo baba nakiriza tumutwale abera admitted kanzire mukubire kanzire mukubire ko katono nyo. Okay. Yenyabo nkomyewo yenyabo. Okay, kakati mukwano basista bo babadde wano bemulugunya ntino court yaisa ekiragiro ntino musarendaringe obuyinza mulekerawo collectinga sente mu nyumba ezo alabirira mama abelenga azitwala mutekeyo ne ku high court account sente naye ekyo tekikolebwanga awo nyabo lwaki ensonga yeri bwetu bwe bayisa egundi eyo mba neetaaga okufuna access ku report eyo kuba nze safunako kopi kweyo ku report but wamanya byonna ebyaliwo kubanga gwe ne Norin mukolagana nnyo. Ekyo kukolagana tekitegeeza nti nina information yonna kukolagana naye nga muto wange ate n'okwagala emirembe kuba nze siri muntu wa ntalo ate saagala ntalo ate njagala nnyo maama wange ndawadde mulwadde nti ali mu mbeera eyo nga bwe nkugambye nina depression. I understand. Era nvumirire kubanga ze champitirirako naye ebyo byonna kubanga waliwo ebintu bye tukulembeza naye ekintu kye bayita abuse of human rights. Your mother is sick, she needs to be taken to hospital. Tubadde tetusobola kumuaccessinga not until we tusobodde okugenda naye mu ddwaliro to get access. Ati mwali genze mutya mudwaliro nga sente muzi withholding ze zima mutwala mudwaliro. Kati madamu, wachi, mbade nsaba. Inyavu. Esongeno, you table it again. Okay, do you want to be present? It is very important. Omaika tiye bintu ebi mubino. Inyavu. It is always important. You, wechime chintu techi koze. You table it again, mumanye why it has not worked. Do you want to be present? Kufuna abuse mujeno, kuwaka kati. Tojja kufuna views mu mujeno kati nze nga bwe nkugambye nze abuze sifuna akakonda report. Okay. I've never got it personally naye from that period okuddamu oku accessing omukadde it is just mu mwezi guno. Okay. It is after those years, imagine assuming you were the one. Okay, what do you have to say about mama abadde mulwadde nnyo naye nga tibamutera yo sente zimujanjaba? What do you have to say about she has been undergoing treatment. On who has been on who was paying the bill? Every time batubadde tubatuimpolovinga, we have been taking her to hospital. Buli olusi nga tebatugamba, nga tetumanya. Naye as soon as tubadde era bwe twamanya nga bamututte mu ddwaliro sometime back. Okay, bali wano bakuulira bagamba nti olimba. But agambye babadde nga ba participate ngo labo bodda kyenva mbagamba njaga nnyo okuwulira saidi yaabwe. Nnyo teri kintu kye tukola nga teki. Yatambuza ebintu oyo. Kafu, madam, aleto bukakafu, kubanga ata nyo. Mama, junior, emyake na, ha? Nadine mama ano, chimule tado ruatano, oga makiamba de mutuala mudwaliro. Chicho tegeza. Odi mbesio nekuri ya tulia live ku TV. Akababa denga wa participating okutuala mama mudwaliro. Wea, di, bale tipa ruwa, rure, zinadine mama wano. Yatani kanga jarwala olwembera je ali mwembi okiwulira kati ne bamwaka kitana zali minuti ebiri mama nalekera ugena mu ddwaliro
okitegeera kachulu yaddamu genda mu ddwaliro n'afuna stoke sayi omulujo omulala kati dokita nanyinyonyola n'angamba wamisinze mu kuddagala ne mugamba ye musawo nade sirina awoki sente owulidde kye n'angamba kitoddayo kola ki mistake yonna n'okola nti ofuna eddagala afadhali okula eri olunaku olumu muganda mwagamba ali depressed because bamudinainga access okulaba mama ayagala kulaba ku maama we ne bagamba bagende mu kkooti tasagala kulya nti eyo judgment tagimanyi agimanyi naye yanyini yaliyo mu kkooti yaliyo mu kkooti ate omulamuzi yasala omusango waali agamba ja nti yalina kopi lule anti alime kutufuula basiru sigenda kuddayo muba wamutwala emabega yonna baali bakolanga kinagenda omugjayo ekibuli nga bamaze emyezi emeka nga tebamutwala mu ddwaliro no way atazinga maze okuva ku mayumba ga maama okiwulidde ebinyumba twabimaze mwamaze dda okuteekayo ebintu ogamba otya nti obadde omutwala mu ddwaliro agambye nti nabadde aleeta obukakafu oyo yennyini baali bagala otukubira mu ddwaliro nga maama abamadde ekitanda balese bakifeesi oyo gwolaba oyo byayogera abadaloza ntino tetuliiwo tetugenda kuba tusukawo njagala te tugende tulambule ku maama ayogerwako nanyini bintu nebikayanirwa abaana bano ab'obuwala oli agamba ali depressed oli agamba atwala sente za mukadde we nga mukulu mutuusa ku ssaawa eyo nga sifuna wadde ekikumi naye nze neneewaayo naye ngwa mu mabanja balooya mu bamanyi lule kooki ne bakweka fayiro n'owaayo sente okulaba nga bagifuna ku ssente eyange nga sinakwadde omuganda nga mpadde olwataano kiwulidde n'okugulira maama wange eddagala baabo babuuze bamutwala mu ddwaliro ne baleeta ebbaluwa ne bazinteera wano nengenda nengula eddagala nfuna bulungi nangulira maama era mu embeera gy'abaddemu n'omusolo yasalawo n'agamba akati webituuse toddamu ngulira ddagala lyaki lya puleesa nagenda ng'alisalako eddagala ng'alisalako ekyavaamu n'akolaki n'alimugjako nagamba akatoddamu embeera tekolaki ekyetagisa kumira ddagala kale katugende tulabe maama munda wali eri waali ate nga bwe tulinda okuba nti nno twefectinga eviction notice eyaweereddwa abapangisa n'okugezaako okulaba nti abooluganda bano baddamu okukwatagana obulungi ku lw'obulungi bwa maama waabwe n'okwongera okusomesa namukwayo ono amaanyi agamuweebwa legal documents zaalina wamu ne banne abana nga bwe baddukanya kati yadde apparent legal managers of the estate of their mother tugende tulabe maama n'oluvannyuma ate tujja kutandikira awo okulaba eviction notice gye bawadde kubanga tulwana kulaba tukyusa direction tulabe powers ziveemu ewa Norin ndibassa zidde mu bano basobole okolectinga sente ezirabirira maama waabwe nanfuka Elizabeth tugende wa maama webale kulabirira mulwadde ate kati lutadde oli ate ne lukwata gwe ng'olabye Christmas ojajirira wano ng'olabye n'abaana bano abeeyuzaayuza abaana balalu osobola okunyinyonyolamu katono tono nteekewa omuzindaalo oba oli mugonvu ng'olabye naye kati mukatonotono mbuuliraamu abaana bano tubakole tutya okulanga baterira abaana abo obuyambi bagala okuwuwa namukwaya ne babwesigaliza nga bagala bookujja mu sente muki mayumba oyo noowe nolini ndibasa yayagala kujja sente mayumba yagana okuwona mukulu weki obuyambi okujanjaba maama natubayika nibasanga n'obugwa natuuka mukooti nalimbayo ntiti ajja kuwaayo obuyambi bamulagira mukooti okuwaayo million 2 n'ekitundu naye yagaana nzira lwaki oli tata
Okulabirira maama olira nga bw'omuwulidde bigambo by'eddoboozi liri wansi kubanga naye mukosefu agambye bonna bakulidde ku mayumba ago nga mukadde abalabirira ng'abatuma nti mugende musolooze ssente naye kati akimukwasa ennaku okulaba nti zimuwa abantu bangi basolozeza ssente ezo owulidde Okay, katuongelewa kulwananga wemanyi program sima maka wetu talemelirwa ate tulabe ntino inyumba muvamu sente n'ekiragiro kya koti nga wekyalagirwa naffe kye tugenda okugoberera ffe tugenda kuyambako okwongera okulaba ntino ekiragiro kya koti kiteekebwa mu nkola Basse nga bwe mutulaba ku Topule TV maama oyo nga bwe mumulabye alina omulamuzi mulamba jaji mu baana be yazaala mwana muwala Elizabeth Kabanda naye tanna na kimu kya nyambye ko nagenda mu koti nagezaako kumugamba ko yangamazi temunyingiza mu byammwe naye nga ye mwana yayonka kubereye ate oyo ye majeswe tugata kitaffe olwokuba mama yatuzaala masajja banjawulo naye nga bonnaze mukulu waabwe kiwulidde tanna kyayambye era oyo omwana omuwala basenze za maama beegatta ne Kabalenge maaka oyo wensigoti wewe gata ne mama noyo mwalo kulya sente za mama era yalete ntani ko kulaba ngateka omwana mbintu bya mama kulaba ngalya sente ze oyo maka kalule kaberenge ali awo msimanyi mukungu wa kabaka era ngala ne mulaba ku TV ne ngamba kacho ebichi bya kunganga ali ku sente za mange ze balia bagala nashi wiya bya munne era ya mujira oyo mwana yasoka no job back police ngatuta sokola meeting ne bagala ne kaberenge bugundi Akola menga wakabaka yosimanye nwa enokule miti yana ebusujju yekaberenge maka owekitiibwa katikkiro Peter Mayiga era nali nzekawo obulango okujja okubuli ensonga ezo ne bagezaako ne bambuzaabuza n'embivaako nensala ogenda mu kkooti nga nze okuloopera maka kaberenge yentandikwa y'okubonaabona kwa maama wange sebo nsabo nyambe oyingire mu nsonga ezo yateeka mwana oyo kubanga basente bazirya bonna era mbazimadde nsaba nyo katono asinga nyambe n'olaba ku bifaananyi ebyo nsuubira nti nja kuyambibwa Okay. Mama bwati bwafaanana era nga bw'owulira abaana banyonyola eno y'embeera kati bwatyo bwali na
na mkwayo na agamantino ate weyamuletera yali bubi okusinga kaawo kati kusinza kuna mkwayo agamanti wanate ali beta agenze aterera bwogera geranya ne bwe yali weyamuletera ebanga eriise lya myaka ena emabega. Awonno feche tusaba abaana bano kwongera kukwatagana kwa buli lwe beeyuzaayuza kikosa mama waabwe omukosefu omugonvu. So nga te bwe baba nga bakwataganye basobola okuba nti no bonna bateeka amaanyi gaabwe wamu ne batwala maama ne bamujjanjaba ebisigadde ne babiraba oluvannyuma. Kale tugenda baleka for now namukwaya nga bwagenda maaso n'okulabirira maama ate ffe twongere okugoba ku kyokulaba nti nno akwasibwa afuna esente eziva mu nyumba kwongera okugula eddagala erisobola okulabirira maama obulungi oba oli awo n'okumuzaawo n'atambula bulungi n'alekera awo n'okuliira mu kapiira. Programu Sima ya Maka olwaleero tetugenda kusukkawo katwongere baba wadde abapangisa paka mu January nga 15. Kale tugenda bawa munafe period yeyo tujja kudana ekitundu ekyokubiri ate tubabuulire bavaamu oba tebavaamu kyekyaddako nga bavuddemu sente namukwaya azifuna wabazifuna azikozesa bulungi okulabirira mukadde n'ebirala nga bwe binaagenda maaso. For now tukiziganyiza tugenda bayambako okulaba nti nno bamanywa amaanyi n'obuyinza bye balina ku mpapula kuba empapula badde nga zirina n'endowooza nga tamanyi maanyi galina naye okutuya to help them read and interpret the law n'okumanya amaanyi eteeka gerimuwa yenga yene timu yenga webali baligo managers of the estate of their unsound mind mother. Mbagaliza chiro chironji mbele bulonje. Happy New Year.